Atemotubo obunkenke bweyongedde mu State House oluvannyuma lw'omukulu Jeno Yoweri Tibabura Museveni okuvaayo ate n'akakasa bannayuganda n'abantu abamwetolodde nti abazungu batandise olukwe olw'okutandika okumunoonyerezaako. Kino kyaddiridde okuba nga Jeno Museveni ono yagudde mu pulaani y'abazungu egambibwa okuba nti bayita mu nkola ey'okumukebera naddala ekirwadde kino ekya coronavirus nti tests ezo ze bazze bamukolako waliwo abazungu abazifuna olwo ne batandika okebera ndagabutonde ye kw'otadde ye n'abaana be. Jeno Museveni yavuddeyo n'agamba nti ebikolwa nga bino ebyotandika omunoonyerezaako ye tabyagalira ddala era okuva n'olunaku olwaleero ye nga ye tagenda kuddamu kwekebeza ate mwatu ekirwadde ekyo ekya COVID-19 kuba kizudde nga abantu bano abamusaamu zino test C ate gye biggwera nga babitutte balina mission ey'obitwala basobole okuba ng'ate beekebejja ndagabutonde ey'omukulu ono n'abaana be bazze bakibakolako. So omukulu ono yavuddeyo n'agamba nti summit egenda okubeerawo ate emanyiddwa nga NAM oba giyite NAM n'agamba ye tagenda kubanga yeekebeza era yavuddeyo n'agamba nti we shall not conduct compulsory coronavirus testing. N'abuuza why, n'agamba after consultations with some NAM stakeholders we discovered that certain malevolent entities in the world are keen on spying on people's DNA. Can you imagine? Omukulu Jeno Museveni bwati bweyayogedde nenga ku PROJOURN media likinga commentinga era subscribinge ku mukutu.